Nkulamusizza nkwaniriza ku KAKASA ne EFRIS nga mpita mu butambi bw'enjawulo ngenda kuba nkunnyonnyola engeri y'okukozesa ebitundu eby'enjawulo nga mpita mu nkola eno. EFRIS gifunziddwa mu bigambo by'Olungereza Electronic Fiscal Receipting and Invoicing Solution nga kino mu Luganda kitegeeza enkola kalimagezi ey'okuwooza omusolo okuyita mu kulondoola bizinensi nga basinziira ku lisiiti z'ebitundibwa n'ebigulibwa. Eno nkola mpya ey'okulondoola eby'omusolo okumanya bizinensi gye zikolamu obusuubuzi bwazo omuli okugula n'okutunda era ng'obubaka buno bugabanibwako n'ekitongole ky'omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority nga buli luuyi olwa bizinensi n'olwa URA lusigazaako kopi ezingiramu okukozesa ebyuma bikalimagezi mu Lungereza ebimanyiddwa nga Electronic Fiscal Devices, ebiwandiiko ebisuubula okugula, okutunda, okubanja, okusasula, eby'okumutimbagano biyite e-receipts, n'ebiwandiiko ebiraga ebiguliddwa n'ebitundiddwa okuyitira mu nkola kalimagezi ez'okumutimbagano. Mu katambi kano ngenda kulaga engeri gy'osobola okukozesaamu alipoota endala eziriwo mu akawunti yo eya EFRIS. Ng'oli mu akawunti yo eya EFRIS, nyiga awali lipoota omale onyige ku lipoota endala. Bw'otuuka awali lipoota, londa lipoota endala z'oyagala okulaba. Ekyokulabirako kanyige ku lipoota ezaayita. Mu kadirisa aka lipoota eziriwo, kozesa ebifo byonna ebiriwo okugeza nnamba eyakuweebwa, nnamba ya lipoota oba olunaku, omale onyige kunoonya oba search. Bw'onyiga ku kunoonya, bagenda kukuleetera ebisingawo nga byakujjuza mu alipoota gy'oyagala okulaba. Osobola okulonda layini yennyini gy'oyagala n'omala n'onyiga okulaba oba n'oggyayo ebikwata ku alipoota byonna. Amangu ddala ng'onyize ku kusindika, omukko gwa kompyuta giyite Excel sheet gugenda kwekoppolola ku kompyuta yo oba essimu bw'oba gy'okozesa. Ebisingawo osobola okubisanga mu katambi ka KAKASA ne EFRIS Stock Management. Nyiga ku link eri wansi w'akatambi kano mu kibangirizi ekya description. Teweerabira okweyunga ku mukutu gwaffe n'okunyiga akade oba obutasubwa akatambi konna akeekuusa ku musolo.